Ocha tukoze bulungi nnyo wakirizo okubanga otambula wabuna olutimbe mukwano gwange olwa waka amakya malungi nnyongedde okuba nti nga kwagaliza wonna w'oli awo naye leka tumale okugenda komunda mu ggwanga mukwano gwange erya Germany atusinkane abasajja bakulu ku planning y'olutalo nga bwefaanana eno nno erikinze bulikinzi atebadde tekubadde kwagala kwa government y'eggwanga lya Germany okutuuka okubanga lwakiri batwoleka pulaani yaabwe efaanana etya pulaani y'olutalo olutalo nno lutuogerako mukwano gwange si lutalo lwakugamba nti Germany egenda kulwanagana ne fulani wabula twogera ku lutalo olwa ddala n'eggwanga lya Russia abasajja njagala okimanye baatuuka okubanga babala baabalabwa dda olutalo bwe lunaatambula lutambule lutya tuyita wa bibuga kyebinaakubwa tusookera wa NATO egenda ku deployingibwa ludda wa byonna abasajja baatuuka okubanga beebaga so kati batugamba Germany wo pulaani abasajja nge baatuuka okubanga bagiruka emaze okubanga bweti erikinga abamawulire olumaze okubanga bagitusizzaako amaaso gabo wamu n'amagalo ne bagamba leka gwe tumale okubanga tumansa entungo leka tumale okubanga tumansa ebyama ensi etegeere omugermani bw'ayongedde okubanga lwakiri mukwano gwange yeeyanika musana bwe kuba kukunama yeeyambudde ensi etuuka okubanga emulaba yenna bw'atyo nga bw'asazeewo okubanga ayingira mu nsonga ezinza okuleetawo obukuubagana n'omusajja omu Russia okusira ku mawulire aga Delsipeje saako ne Belt ganano galaga abasajja bakiteeseteese nga key highways ge makubo bwe gatonna ag'enkizo mu Germany would be at NATO's full disposal in a case of a conflict with Russia bwe tugenda mu ddwaniro nga tugenda kufaafagana n'omu Russia aga makubo g'olaba agasinga okubanga kwegamba ga muzinze atugawaddeyo ng'omusajja owa NATO ateekeddwa okubanga bw'ati agakozesa twagala okukakasa nga amagye ag'omukago ogwa NATO gaba n'omukisa okweyambisa kwegamba buli kafo konna akali ku lukalu olwa Bulaya nga therefore kagabaire amakubo ago tujja gasalako ng'abantu ba bulijjo kwegamba temuteekeddwa kubanga mugakozesa wabula okuggyako amagye ag'omukago gwa NATO Minister of Defense y'eggwanga erya German yatuuka okudrawinga up contingency plans for a potential military conflict with Russia kinaaba kitya bwe tugenda okubisana n'omusajja omulasa kinaatambula kitya so kati abasajja bakulu batugamba pulaani eni egamba erimu Germany okusavinga nga a key transit state for NATO troops nti amagye g'omukago ganayitira ludda wa so nti ono mu Germany baamututtenga kwegamba agenda okubanga bw'ati afuuka omusaale ddala ati amagye gafu bagakuŋŋaanirawo ne galyuka golekera era nga batugamba nti bannansi b'eggwanga erya Germany civil services bonna being expected to assist foreign military personnel nti enteekateeka zonna mu pulaani eno gye baabaga zirimu okubanga lwakiri mobilizing abantu ba bulijjo okuyamba ku majiga nag'omukago ogwa NATO wonna wabeera weetaagisa basobole okubanga abasajja bakulu bakola omulimu mu kumobilizing abantu ba bulijjo akitwale nga bw'ojjukira mwami Museveni baasinga kweyambisa bawananyinki wano ne baba wasibu amatooke gaabwe rumonde waabwe ne baba wasimanya ente zaabwe n'enkukusiba Museveni baaziryanga naye maama gye baazirira bw'otuukayo kati olwaleero n'obuuza abeeruweru nti abaye leka sisikula fitina mwana wange naye omu Germany ayina okuteekateeka population y'eggwanga lya Germany bagimobilizing bulungi esobole okubanga bweti eyirawo omubiri bannaffe abamagye g'omukago ogwa NATO ng'ote olutandise omwezi ogwayita gwali gwa mukaaga gavumenti ya Germany yavayo netuuka oku updating its wartime guidelines for the first time okuva 1989 anti gwe mwaka gwe twalabanga abasajja bagezaako Germany eno okusalawo okujuwa obwetwaze ne bagamba nti olw'okuba Germany yali yakutulwamu Russia ne banoludda n'omusajja mu America ne banne ne baba n'oludda katuwa ne baateekateeka ne bagamba Germany tujite yeefuge kale nno bano baatuuka okubanga bakyusamu ku mateeka ne bagamba abantu teekeddwa okubanga kati ebyokubakako okuddamu okusavinga magye etteeka liteekeddwa okubanga lizibwawo lwaki bakyusa etteeka lino nga bagamba bwe tugenda wayinza okuba wazibuzibu n'olwekyo tujja kwetaaga abantu okubanga beenyigira mu ddwaniro bulambalamba kati nno kankubuulire naye mu kubuulira kansooke mpiseewo ebya muwali musaddaati muwali musaddaati oyo wamutegedde nnyo kubanga amakanda gasimbye namugongo
wasinzi dao kubanga bwata janjaba na Uganda mchida mutagenda bajanjaba kaba otongo nedda baba tomu tuwali la sukari wawala mutwali lebirwa debita tegerihika mchida muti lebirwa debita tegerihika byoto manjibu chawe vya ze neenga te Mungu yabi kulete de gwafu nebirote vita wasubi omuntu asobola kubanga bwatyo wanombula mubu wabuli jaku gamba njaga lange ndeke iranda njaga langule nange chizimbe nzimbe kalina na yate biroto vya alota alote mbize mugu banga te ya gala kubanga bwete ya muruma gendo kula abuati kugamba evye bidoto agendo kutuka bwati ni mbubula mubu ngalaba buchuse nyoruache embera yonachi damwe kusomo zangiri mwa marugo embera ngiri mwe chitiso echa marugo nchidamu kuchikatiriza abyo namu nangi wandi badengo uruwa lero wee kuata kumuwali musadati mukama katonda muisi zeko kutebe nkeze embera nchidamu nti ono tasusula muzikiriza yonna agenda angabu oli na yeye akwese chitabu chakula ni chora ba nemitiji jivira wao kusinzira kumbira ya manyamu tichi gwana kuso guko zisaji tumbuza genda walienda mugongo jategera baina ibatambula ainaka oira kukemuteke doku banga luachili mwesa ba bibadibi kutambulu jakula wembira weda monteko vamo itamu wali musadati kafuru monsonge kuatagana nedua oja kubango mkubirako neku whatsappu kwa ali tuwe yonge deyo abasajja begwangira jamalo kusira kwa lipota mkwanu wange furumizidua abatu gamba bachiso oplani dio niyo operation plan abasajja jibatu so kubanga baba gegendo kubanga wete etambulizi wako olutalo sematalo wakati wa NATO ne gwanga la Russia eranga bagamba bagenda kuteka teka bajase mitwalo chinana abonga ba mukago gumanyiddwa nga ogwa NATO bagenda kweta gebi motoka emitwala makumi abiri omugendo kubera zitanka nebyo kulwanyisa ebirala ebyonno nga bijja kuva ku myale ejenja olo ebimbu bijja kuva Netherlands Belgium sakoni walala kale nonga batugamba several key highways would suppose be used for this purpose tugenda kuba kama kubo getu salako gongo mulimu gwago akuyamba byombo ebyomusajjo wa NATO kubanga lwachiri mukwano gwange biyitawo nga kitegeeza build be closed to civilian traffic abantu babulijjo ne motoka ez'abantu babulijjo bagenda kubanga tebakyeyambisa makubago local communities be bantu would be expected to supply the passing material personal food nti abantu jabba mobilizing abatandika okubanga lwachiri bayamba ku majiga NATO gawe mmere abagasuzi wakina bakyetaagisizza bawaifu byokuwumulira mu nabachetagisiza mafuta bagafune so byonna abwebiti okusira ku plan y'olutalo abasajja bajjama ninge bagirina bwete wegenda okubanga bwete ebera kati no wetaga okubanga bwoto manya president of the federal office for civil protection and justice assistance ba predicting that enemy actors could take measures to hamper or slow down the movement of NATO troops bayinza ba Russia nabo kutonda wembera yinza okulemesa entambula ya majiga na gomukago NATO ati Germany police ne emergency services abajja kuba mukwano gwange n'omulimu ogwamanyi ddala gw'okusoosowaza okuprotecting ya makubo gano gonna and eliminating the consequences of any attack on them abagezeko okulaba nga bajjawo embeera yonna eyinza okubanga erubirira ate okubanga ekosa amajigana ag'omukago ogwa NATO bino byonna biwulira mukwano gwange tuli mu ggwanga lya Germany omusajja omurasha be yayamba okujjako omusajja omunaze kati nogowonyegere oluvanyuma atali kutunuliza ali kusambye.